Chameleone teryalina kubeera lya Jose, lyalina kubeera lya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akawuka ako akewalula ke bayita nawolovu kakyusakyusa langi ne kafiitinga ne langi yawo we kabeera kagudde. Ekintu ekyo Bobi Wine yakisobolera ddala obulungi kubanga asobola okweyubula n'afaanana status mw'abaali mu budde obwo n'akwerabiza n'oli omukadde. Bwe yali akyali Robert Kyagulanyi Ssentamu mutabani wa JW Ssentamu awummule mirembe, yatandika okuteekateeka Bobi Wine ng'awuliriza ennyimba z'abayimbi abaamusookawo ab'omu Uganda, Bahamani Basudde, Bakafeero, Bassebadduka n'ab'ebweru, Balake Dube, ba Bob Marley, Basedukune, n'abayimbi abalala bangi nnyo, ba Michael Jackson. Era bwe yamala bwe yamanya nti mmaze okumastaringa okubeera omuyimbi oba mmaze okweteekerateekera okubeera omuyimbi, n'agamba nti kaakati kyekiseera Kyagulanyi wummulamu, Bobi Wine yingirawo. Bwatyo Bobi Wine n'asiba enviiri n'akola byonna bye yakola mu linnya Bobi Wine. Naye mu kukola ebyo byonna bye yakola mu linnya Bobi Wine, ate teyeerabira kuteekateeka Kyagulanyi. Era bwe yamanya kyamaze okulima obulungi olubimbi oba oluguudo mwagenda oyisa Kyagulanyi, n'agamba Bobi Wine, kaakati wummulamu, tuzzeeyo okweyubula, tuzzeeyo mu kubeera Kyagulanyi. Nti Kyagulanyi yateekateeka Bobi Wine, naye ate ne Bobi Wine n'ateekateeka Kyagulanyi. Amannya yenze yeekolera itongwa. Musiiye mutya baganda bange ne bannyinaze? Kansubire nti embeera ebatwala malidaadi saana. Alhamdulillah, naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatulunze bulungi. Ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi gwakubiri omwaka 2023. Bwe waaliwo ewuti mu 1982, gy'emyaka 41 gye twakakuba emabega, ennunuzi ya Uganda yazaalibwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu yazaalibwa gy'emyaka 41 gye twakakuba kati amabega. Naye nga bweri birthday ya His Excellence Bobi Wine oba pulezidenti w'abantu omulondi, waliwo eyaŋŋambye nti naye yeekolera amazaalibwa ga pulezidenti gatuuka gatya n'otalagaayo kyanjawulo kyonna kifuula Bobi Wine wanjawulo. Gye buvuddeko nabagamba nga sinnanoonya byanjawulo mu Bobi Wine, njagala okimanye nti ye kennyini ng'omuntu wanjawulo, era ng'osinziira ne ku ebyo byenziguzzaawo vidiyo eno. Bw'ombuuza nti Bobi Wine kyanjawulo ki ekimulimu, Bobi Wine wanjawulo lwa nsonga obukkakkamu, obuwulize, obwetowaze, obuteegulumiza, obutakkakkanya, okuwa abantu abalala ekitiibwa, abawanvu, ab'ekitema n'abampi, bweppo n'abaliko obulemu. Bobi Wine ye muntu yekka oba y'omu ku bantu abawa abantu ebitiibwa, oba bw'osobola okukozesa okudescribinga ebintu ebyo byenyinyonnyoddeko. Bobi Wine ye muyimbi yekka ataabeerako star wadde nga yali star. Nkaddemu, Bobi Wine ye muyimbi yekka ataabeerako star wadde nga yali star. Music industry eno gye mulaba ezze eyalula basatu basatu. Music industry bwe yayalula King Saha, yayalulirako Bafana ne Gravity Omutujju. Bwe yayalula Ntale, yayalulirako Shiba ne Rema Namakula. Bwe yayalula Semakula, yayalulirako Lutaaya, yayalulirako ne Mayinja. Bwe yayalula Radio and Weasel, yayalulirako Kenzo ne David Lutalo. Bwetyo bwe yayalula Bobi Wine, yayalulirako Bebe Cool ne Jose Chameleone. Naye nga mu kasaako kaabwe konna, Bobi Wine ye yekka ataali star. Bali abayimbi abalala baali ba star nga n'entunula zaabwe zaba star, endya yaabwe yaba star, enneeyisa yaabwe yaba star, naye Bobi Wine ye yekka ataabeerako star. Bobi Wine tafaananangako nga star, tatunulangako nga star, era ffe twamunyoomanga. Ng'ogera n'ogamba tunuulira Bebe Cool, avaayo n'olaba star, atambula n'olaba star, naye tunuulira Bobi Wine. Ekyenjawulo ekyaliwo nti Bebe Cool ng'alina stars looks naye nga talina stars thinking capacity, nti Bebe Cool yatunulanga star nga bw'omuteeka ku TV, naye ng'ate azenga omulimi. Bobi Wine ate yayogera ebyaba star mu bufunze. Bebe Cool yabanga star nga tannavaamu kigambo n'eki. Bobi Wine yabanga kisaati nga tannayogera, naye nga bw'amala okwogera olabira ddala omuntu omukulembeze oba omuntu omutegeevu. Surprisingly, musically nali musajja wa Bebe Cool, ng'era nnyumirwa nnyo Bebe Cool, ng'era ntembeeta Bebe Cool, ng'era ntambuza music wa Bebe Cool. Naye ng'ate Bobi Wine bw'aba ku TV, mpaying attention. Kubanga byeyogeranga mwana wattu ng'ojja kwesanga nange ng'omuntu mbijjamu ebyokulabirako. Yakozesanga oluganda olulungi n'okugeresa ebintu bye nnakula njagala ennyo ewaka, era nnamulabanga nnyo. So Bobi Wine teyabeerako star oba teyeeyisaako nga star, naye ng'ate entegeera ye yaba star. Lwaki teyeeyisa nga star? Kyamusobozesa okutuuka mu bantu, kyamusobozesa okuwuliziganya n'abantu. Bobi Wine nga talya mu Serena, Bobi Wine ng'ali ekikomando, omusanga akutte enkumbi agogola myala. Ffe nga tulowooza nti kataala, twateranga muyitanga Kadingo, kumbe Kadingo yali alima lubimbi lwe kukomyawo Kyagulanyi. Ffe kyetutamanya, abayimbi abo basatu buli omu yalina ebirooto, era buli omu buli kyeyaloota nkakasa Mukama amusobozesezza okukikwatako. Kamiri yaloota okuba number 1 musically, Mukama n'agimuwa eŋŋoma n'etuula. Bebe Cool yaloota ekyokubeera mukwano gwa pulezidenti, Mukama n'amuwa omukisa n'abeera mukwano gwa ex president Yoweri Kaguta Museveni. Wabula Bobi Wine yalina ekirooto ekyali kitasoboka kyakubeera pulezidenti, era yasekererwanga nnyo olw'ekirooto kye ekinene. Bannaffe abaagoba ebitono, wadde nga byali binene ku bo, basobola okubituukako, naye nga tulaba munnaffe alina ekirooto kyaloota kinene nnyo, but alhamdulillah nakyo Mukama amusobozesezza okukikwatako. Kubanga tudde gwe bw'oba otunuulira Bobi Wine, omutunuulira ng'omukulembezeewo, si nsonga oba yalayira oba teyalayira. Naye nze mmanyi nti Bobi Wine ye mukulembezeewo eyalayira, ayeyita eyalayira, eyewaŋŋamya oyo mufuzi. Naye nkutira abavubuka, totyanga okuloota ekinene. Muvubuka gwe ali kagaali, totyanga okuloota Hummer, totyanga okuloota ennyonyi. Olaba omuvubuka eyazaalibwa eggombe ekanoni asobola okuvaayo najja abantu ne bakkiriza nti ono ffe gwe twalonda. Oli atwepaatiikako bwepaatiisi, bw'aba sex ali mu kuturepinga burepinzi. Mutwale Bobi Wine ng'ekyokulabirako. Banaku bannange, mukimanye nti naffe olunaku lujja kukya nga tutuuse waggulu. Bw'aba mutabani wa JW Sentamu, JW Sentamu ye yali ani bw'omukompe yalinga ku bidandi ssale? Naye bw'aba mutabani we asobodde okufuuka ensonga mu ggwanga, manya nti naawe osobola okufuuka ensonga mu ggwanga. Waliwo abalina n'enjogera egamba nti ewammwe mwali baavu, ng'obugagga buvaawa? Manya ekintu kimu nti buli mukisa wabaawo aguggulawo, wabaawo amenya ekikolimo ky'obwavu mu kika. Naye ebika by'abagagga bye weegomba, bakirumira ba Musisono wa Fufa, Mulindwa, Lawrence Mulindwa n'abalala bangi nnyo abagagga ennyo, oba balina famire engagga, waliwo eyasooka okuba omugagga mu famire eyo. Manya nti naawe osobola okusooka okuba omugagga mu famire yewammwe, osobola okusooka okukwata ku birooto ebinene ennyo mu famire yewammwe. Bobi Wine tomutunuulire obutunuulizi nga pulezidenti wo, mutunuulire nga role model wo, mutunuulire nga endabirwamu mw'olina okweraba gwe ng'omuntu. Weetereeze, olaba mu banne ye yaloota ekirooto ekinene ekyali kitasoboka kukwatikako, then ate olwo ggwe oloota ekirooto kyekikulowoozesa nti kinene. Bobi Wine ye musajja eyali alabira ewala mu bonna. Okuzzaayo ku mulamwa, ye mu butabeera star, nabagamba yali ateekateeka luguudo mwagenda okuyisa Kyagulanyi, era Kyagulanyi ye musajja atagulubye nnyo okukakasa abantu nti osobola, kubanga Bobi Wine yali yamuteekateeka dda ng'akyayimba. Bobi Wine banne baakubanga ennyimba za love, bakubanga ennyimba, Bebe Cool yakubanga ennyimba movement, twagala kugiza na Uganda, bagala kugiza, nga Bobi Wine munne ali mu nnyimba ghetto, ng'ali mu nnyimba time bomb, ng'ali mu nnyimba luno ebibuuzo, ng'ali mu nnyimba ezo ezisobola okuleeta enkyukakyuka oba ezisobola okugatta ku nsi. Yensonga lwaki nkugambye Kyagulanyi teyasanga buzibu kubukalawo wa bukadde, kubanga Bobi Wine yali yamuteekateeka dda. Yensonga lwaki nkugambye erinnya lya Nawolovu eba erya Chameleone lyali lisaana ono. Kubanga amanyi okweyubula okusinziira ku wa waabeera ali. Bobi Wine yakozesa myuziki we okukyusa abantu. Bobi Wine alabika yali inspired by Hamani Basudde. Hamani Basudde nguli bwe yagendanga eyo mu bantu teyalekayo byasanzeeyo, ng'ajja n'abyogerako oba n'abiyimbako ng'ate abyambala ne bibanga ebyatuuka ku ye. Bwatyo Bobi Wine bwe yagendanga mu bantu n'asanga KCC ng'etulugunya abantu, n'ayambala tugambire ku Jennifer zijuukira lwe bansiba kubanga papa ajja n'ebirala byonna, nti Bobi Wine yafuuka omuzindaalo gw'abantu. Ennyimba za Bobi Wine zafuuka paalamenti y'abantu. Bobi Wine yakozesa ennyimba ze okukyusa endowooza y'abakulembeze. Bwe yagaana okukyuka, n'agamba, "Nze kanneesitukire ŋŋende nkyuse obukulembeze." Bobi Wine yakula alabika yeegomba nnyo aba South Africa abakola revolution nga tebafulumiza sasi na limu, nga tebatemudde muntu n'omu, naye nga bakozesa ebitone naddala ebyabayimbi okuvumirira music, okuvumirira enfuga ey'abakabuulu. Abayimbi be yeegombanga mwalimu Joseph Shabalala ne Ladysmith Black Mambazo, eyo gurupu yaabwe, Bachiko Kimola, Steve Kekana, Lucky Dube, Miriam Makeba, Hugh Masekela, Yvonne Chakachaka, Brenda Fassie n'abalala bangi nnyo, abayimbi ba Dr Victor, abayimbi bonna e South Africa abagatta amaloboozi gaabwe okukyusa ensi yaabwe. Bobi Wine yabakoppa nnyo, era Bobi Wine y'omu ku bakizuula nti music si just luyimba buyimba, kuseka oba kwasaamirira oba kusinika mbozi, kunyumya kunyumirwamu bunyumirwa, wabula music alina ekintu ekisinga kusanyuka, okukwanirako abawala, okuwoomesa omwenge, naye ate music asobola okufuuka emmanduzo ekyusa endowooza y'abantu ne baggula obwongo ne bajja balwanirira ensi yaabwe oba ne bajja balwanirira eddembe lyabwe. Weewaawo, ye mu kusooka music we yali tayagala kukyusa gavumenti, yali ayagala kukyusa ndowooza y'abakulu mu gavumenti n'engeri gye balabamu ebintu, kubanga be engeri gye balabamu ebintu yalinga eri tubakamule, tubabbe, tubavuwaze, tumale tubatte oba tubasibe. Najja n'akola oluyimba lwa Ghetto n'ayagala okukyusa endowooza zaabwe, wabula bwe yalaba nga balemeddwa okukyusa endowooza zaabwe, ne yeesitukira akyuse lumu obukulembeze bwabwe, aimplementinge endowooza z'abantu mu ofiisi eyo. Ebizibu by'abantu byayita mu Bobi Wine okugenda mu ofiisi ze z'abasajja zibajjewo, kubanga baalema okuva mu ofiisi zaabwe bakkeko eno wansi mu bantu bawulirize ku ndowooza zaffe. Yensonga lwaki ebizibu byaffe byo byesitukira ne byambala Bobi Wine ne bimugamba, "Genda obatugire mu ofiisi ezo." Weba bo baganye okuva mu ofiisi ezo, bajjeko eno gyetuli. Ebyo ebimu ku bifuula His Excellence Bobi Wine ow'enjawulo. Ekirala ekyenjawulo ekimulimu, ngaera bwe mbagambye nti ye teyerabako nga star, Bobi Wine bwenkuga show ze yakola e Kampala zaali ntono, nga bayimbi banne beekutyerera wano mu Kampala oba mu kibuga oba mu Central, naye nga Bobi Wine akuba boda ku boda ng'atubala ewaffe Butamba, twakakungula obumwanyi bwaffe, twakakungula obutangawuzi bwaffe, ogenda okulya Bobi Wine ne fire base ng'eranze olwalina wendi, olwalina wendi, ng'ate baba bakuba drive, balina ekiyimba kya Buchaman kye bakuba, "Bubu Buchaman, fire base taking over." Ah, ah, munaye nga toyinza kukulira kasente ke wanozeemu mwanyi n'ogenda kugenda ekibibi olabe Bobi Wine, nti Bobi Wine yatubazanga. Ab'ebutambala bakungudde ki? Tangawuuzi, tubayiseemu. Ab'emasaka bakungudde ki? Nyaanya, tubayiseemu. Ab'ebusiya bakungudde ki? Kino, tubayiseemu. Ab'ekasokoso bavubi, era ensoke teyakubye, ejjengo tekuli ku nnyanja, ebyennyanja bafunye bingi, tubayiseemu. N'agenda n'abayisaamu n'asolooza kamu kamu gwe muganda nti n'ekiri empola kikkuta. Bobi Wine yagendanga okudda e Kampala ng'agula magere, ng'agula One Love, nga bannaffe be yaleka e Kampala abeeyita basita bakyalinda nnaku za mwezi mbu simanya zitu, anti bo bakolera bagagga. Bakole simanya life of Bebe Cool, simanya Zuena agenda, naye nga show agenda givaamu ne miliyoni 100 oba 50, ate alinda omwaka ogujja. Nga ye Bobi Wine ali eri yeetegeka, teyalindanga kumupangisa, ng'agenda yeetegeka, agenda yeetegeka. Kyokka ng'ate ebiseera ebisinga tadda na ssente, adda na bikalu, obubuzi, obukoko, ebiki. Kale kyakula Bobi Wine ow'enjawulo. Bobi Wine mu butanyumba ne bizinensi ze yalina ez'omuntu wa wansi nazo ng'azirina, oba ne bizinensi mwe yajja ssente, ate zeezo bizinensi omuntu ze yalinyoomye: midaala gya capati, simanya bodaboda, simanya bigaali, simanya biki. Ezo zonna bizinensi yazikolako, nga bo bannaffe batunuulidde endongo. Kati mwekyo ekyenkulaakulana, ate Bobi Wine afaanana Stone Kasozi. Stone Kasozi banne bamusinga eŋŋoma, naye yali abasinga amagezi agakola ssente, nga teyeesiba ku ndongo yokka. Kasozi yasuubulako ku byennyanja, naye ng'ate wakabi, nga muyimbi walinnya, naye nga babasudde munnaye. Ba abayimbi abakabi balina kunoga mu ndongo yokka yokka yokka, basse batta, balina kunoga mu ndongo yokka. Era nina believe ti singa Stone akyaliwo, singa mugagga okusinga abo bonna ate abamusinga okuyimba. So Jose Chameleone yasinga Bobi okusabattula eŋŋoma, naye ate Bobi Wine yasinga Chameleone amagezi agajja ssente mu ŋŋoma. Ye Bebe Cool temumbuuza, ebibye tebiggwa maki malojja. Leero olunaku lwa mukulembeze wange Robert Kyagulanyi Sentamu. Music wise, Excellence Bobi Wine, nga bwe mbagambye, teyabeesinga nnyo ku kukwana, wadde nga nako kulungi, kube watali mukwano era bitono nnyo ebituukibwako. Omuntu atalina kwagala oyinza obutatuuka ku binene nnyo, oluusi obeera na mutemu. But Bobi Wine music we yabeesinga nnyo ku bulamu bwaffe abantu ba wansi, abantu ba bulijjo, abantu abanyigirizibwa, oba n'okutujjukiza okwekolera, okutujjukiza okuba abayonjo, okutujjukiza okwagalana, okutujjukiza obumu. Kyekyo nno ekyafuula Bobi Wine ow'enjawulo. Ebimu ku bifuula Bobi Wine ow'enjawulo ngezezzaako okubibannyonnyola. Njagala okutuusa obubaka bwange obw'amazaalibwa eri omukulembeze wange omulungi Robert Sentamu Kyagulanyi, His Excellence Bobi Wine. Munange, tukwagala nnyo, weebale kukyusa mindset yaffe ng'abavubuka, obutalowooza nti politics wabansi bamataayi ate abatuluddemu, kyokka nga decisions ze bakola zinyigiriza ffe bakisaati, naddala abavubuka, kuba mu nsi yonna abavubuka, Uganda yesinza abavubuka abangi. Kale weebale kutujjukiza nti yeffe tulina okwenunulira ensi yaffe Uganda, era n'okutujjukiza nti bali bemulekedde mu be bategeera politics, decisions ze bakola zinyigiriza mmwe, kubanga ku bo tekuli atwala mwana Mulago. Kakati mmwe mulina okutereeza ebbula ly'eddagala liveeyo emulago, enguudo zitereere, ebyensoma bitereere. Mmwe mulina okwetereereza mu buli kimu, kubanga ne bw'osoma amawulire, bakadde batono abattibwa, abasinga okuttibwa yeffe abavubuka. Bobi Wine, His Excellence omulungi, weebale kutujjukiza buvunaanyizibwa bwaffe. Nsaba Omukama Katonda akutuwangaalize, tukwalulireko ku kaliba, owangaale nnyo osinge ne Nelson Mandela. Bwebwe obubaka bwange obwamazaalibwa eri omukulembeze wange Sentamu Robert Kyagulanyi, Sentamu Robert Kyagulanyi. Mpozi n'ekirala, enteekateeka z'okukyalira muganda waffe Comrade Sanya, famire ye, zakyusemu. Nafunyemu okuwabulwa okuva eri Shifra akwasaganya ebyabasibe mu National Unity Platform, naŋŋamba a kyonna ekinaaba kifuniseewo tukitwalire Sanya butereevu mu kkomera. Ne tusalawo ku Lwokutaano olujja ne tugenda okukyala mu kkomera, oba lwengenda okusindikayo bannaffe mu kkomera batwalire Sanya obuyambi bwonna bwe tunaaba twakafunawo. Wadde waliwo ninawo obutonotono bwe naakafunawo, naye tebumala, kubanga twagalayo ensawo ya sukaali, twagalayo ey'omuceere, twagalayo ku nkota z'amatooke, twetaagayo ku bintuntu byonna byonna ebyo ebisobola okukubeeza awantu nga tolya bubi wadde ng'oli musibe. Era twetagayo ne ku ssente enkalu ez'okulekera wali wadeni waba ayagala kulya ku capati ng'eyo, batumya wadeni nti munaye njagala kunguliza capati. Bw'aba ayagala ku kino ng'asobola okutoola ku kasente ke. So baganda bange, badde nsaba mumperekereko ku kkomera ku Lwokutaano nga muntikka obubaka wammwe, nja butuusa bulungi. Baganda bange, tugenda kukyalira Comrade Sanya mu kkomera ku Lwokutaano luno oba olwa wiiki ejja. Leero si Sande, ku Lwokutaano lwa wiiki ejja tugenda kukyalira Comrade Sanya. Enamba yange eri 0701 7488 28 070 74 88 28. Munange konna kwonootuwa nakusiima. Oyinza n'okugamba, "Ayitongwa, nze ensawo ya sukaali njiguze. Ayitongwa, enkota z'amatooke nziguze. Ayitongwa, kiro z'ennyama nziguze. Ayitongwa, ey'omuceere njiguze. Ayitongwa, sente z'okuleka ku kawunta, mwana ajja nga akasente kugulako ku byeyetaze nga akooye okulya obubi mu kkomero, bayagala ka breakfast, n'alya ku chapati ku buugi bwe banywereyo mu kkomera, n'alirako chapati, ezo sente nsasudde." So baganda bange, twaniriza nnyo obuyambi bwammwe bwonna oba obujunyi bwammwe bwonna. Yenze Yekolera Itongwa, munzikirize mpumulire wano, neddira ebutambala ku nkuzi.